Okyalaba puroguramu Jjala. Yes, kulikayo nnyo munnaffe mu kuwummulamu kwaffe okwo. Ayina oli mu kunyumirwa, ate mu kunyumirwa kuno era ne mu kyo oli mu kuyiga. Oli ku Bukedde TV, tovaawo, toseeseetuka, bingi ebibeerako kuno, lwakuba nti nno olumu ate mudde eno ne mudde eri, but Bukedde TV wewaka we wandinyweredde okusobola okubaamu ekyamaanyi kyoyongera ku bulamu bwo. Olunaku lwaleero twebuuza bwebuuza oba tuli mu kuggumiza nsonga eno nti singa ozuula munno ng'alina emize. Twayogedde ku byabakazi bye bakola, tetunnayogera ku kyalugambo. Bannaye, ofuna omukazi ng'alina olugambo, n'ogula entebe empya mu nnyumba, mwazireese kiro, enkya ku makya nga street Ayinza n'okugula enkate nawanika nagamba ye ng'ekyalo kyonna kyonna buli woyita bagamba, "Bannaye, munnaye mukulu Frank mukulike entebe ziri obadde ogituulamu oyo oyagala kugwa bugwa." Please, emize mingi, naye bw'oba ofunye omuntu ng'alina emize nga mukulanye, you've spent time with this person, ogenda muddukako. So tubadde tufuna okubuulirirwa okuva eri omukyala Magi. Magi, webale nnyo ekintu kyokola. Omazeeyo oba okyatwongerayokko? Ndowooza nsigazayo bakantu kamu. Akakulu. Akakulu. Baswete omwami oba omukyala amaze okuzuula omuzeego gwennyini nnyini gwokola, then mwogedde gwe naye, musonyiwaganye kubanga muli baagalana. Ate omukyala togenda kuleka baana b'okutambula genda olwokuba bbaawo omusezi, olwokuba bbaawo omubbi, oba olwokuba bbaawo akwata abaana nga Franka bwe yagambye. Wakiyingiramu, wakiyingiramu. Lowooza ku baana bo, ya, lowooza ku baana bo, olowooze ku famire yo. Banaye kambabulira abakyala, teriyo kyakitiibwa nga amaka. Amaka mangu okuzimbula, naye ogazimba kizibu. Kiba kizibu. Kitwala ne ku budde. Kitwala obudde. Then munno bw'aba akuzudde nti oli muzogo, at least tuukira mu budde mumaze okusonyiwagana, tuukira mu budde alekerawo okwekengera. Alekerawo okubuusabuusa. Omanyi bagamba, omuyimbi yayimba n'agamba nti bwe buziba buli omu afuuka vampire. Ge makulu g'akayimba ako. Nti abantu tebatya kiro, tebalanga bagamba nti buzibe obudde, obudde kabugweko ensonyi. Kyekyo nti obudde buzibye, buli omu asobola Buli omu asobola okukola. Asobola okukola ekibi kyonna kyaba akoze. Bw'oba obadde okola, ogenda ku mulimu n'ovaayo, at least bw'oba obadde olwayo ng'ova esawa 9, jangu nga bukyali. Mukyala akimanye oba omwami akimanye, agambe guli omuze yagutya, yaguleka, yagwesonyiwa. Okay, nze Ffe nze tuliwo nankaffe nga wijjaala, tuliwo bazimba, tuliwo okuzimba maka. Kitusanyusa nga tuwulira nti gundi yawasiza, yakoze embaga, gundi ne gundi baagalana, bali bulungi. Siganye mu mukwano temubulamu buwonvu n'obwo, naye sweet, okoze otya okuzimba amaka ago, era okoze otya okubeera mu maka ago nga gagenda mu maaso? Siganye muyinza okuba nga mulina ebintu nga bulijjo ebyaba abaagalana. Okuzimba amaka ago. Nze nno akasembayo ku kintu kino, nja kugamba nti gwe bw'obanga weesanze mu mbeera eyo, mu muze gwonna gwonna, ng'omwami yaguleese oba yagwina oba omukyala yagwina nga yamanyi gye yava nagwo, mufube nnyo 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 ng'abantu abakulu okuba nti nno emize egyo giba gikomamu mmwe, gireme okuyingirira mu bano abaana abato. Nandiki omwana akusobezza olw'okuba maama we wamusanze akola kino, oba olw'okuba taata wamulabye akola kino, then gweno oli mu kubonereza mwana bw'omugamba obwo obubbi bwa kitaawo. Kyova olaba amukutte ng'akunnumba n'enkoko z'abantu ku kyalo. These young boys and girls, they go back to school ne babayeeya, olumu ne bibalemesa n'okusoma. Si nakindi oba si kyo, abaana abo bennyini nnyini batandika okkinyumya. Kakati mwe muli bantu bakulu, mweyise ng'abantu bakulu, mutuule mu kisenge kyammwe, kuba ye kooti yammwe esinga obukulu. Kooti y'amaka. Mwogere. Bwe mumala okwogera, weekolemu omulimu. Wano tetumala budde, by the way, temulowooza nti tumala budde, naye buli kye tubagamba tuba tusaba Katonda abayambe kibakyuseemukko. Ate n'emize emibi mugyerekereze, kubanga teriiyo kikola makulu nga musajja mulungi onyumye naye nga mukubba wallet z'abakazi. Oh, you know. Abasajja mu abakuba amasimaati muli babbi. Tubula n'ebisumuluzo by'abantu. Katugendeko ewa Sofulaavu ng'asinzidde wali ebwayise, ate tulabe abantu bebwayise. Ki kyemugenda otubuulira ku mize gyaffe? Buli muntu abeera n'akazeeke by ragadi mubi. Gye tujja okuva ate tulabe ekiddirira. I can show